Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wabaregenda maso no kubera ngo kya tuba. Ayunaje musinziro kubera ndo mula babukede TV 1 wabali saidize kayunge yo tubagala nyo. Nikwano jange bensanga ni bangamba nti mpaji we bali tuweleza program ya Daaku banange tusabe Mungu akirize. Agende maso no kubera nga fe empera za fe Allah ziteka ku minzani zizitowe. Atina mwabalabi na bawuliriza namwe Allah zibatele ku minzani. Era minzani zitowe. Allah tusinkanyeko. Nga tuli mu lusenyi olumatu wanga tuliko mujjana enungi wanga tuyingiddeko mulyango gw'abasibi bano baseka batugana nti baguyita layani ashe tweyongereyo nja kutandikirawo wenyinyi nabi sallallahu alaihi wasallam yaganti inna fil jannati baba mujjana mulimo muki omulyango yuqalu lahu rayyan guyitibwani layani naganti yadkhulu minhu saimun omulyango ogwo gugenda kuyingira mu bokaba akola ki Abasiba. Nagamba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yaganti falai yadkhulu minhu ahdan ghayrahum. Tewali agenda kuyingira mulyango gwo kujjako nga yalimu abasiba. Fa idha dakhalu ugliqu. Allah bwaliba amaze okuyingiza abasiba nga baguggala. Falai yadkhulu minhu ahdan ghayrahum. Tewali agenda kuyingira mulyango gwo kujjako nga yasiba. Omusibi Allah yamukolera enteekateeka zizezekka. Ejjana ziri munaana ye yamulonderako omulyango gwo. Naganti wajja kuyita. Chokanga atateli mulyango gw'abasala. Eti wali mulyango wa swala kitu. Tibano baswala specifically bayingire jana kusala. Ni Allah subhanahu wa ta'ala faddala siyam yasukuru myache bayito kusiba. Nachiteka mina ibadati. Mu ibade zisingo bunene omuntu zaino kubanga yettanira nnyo. Kubanga teri ibada yonna. Teri ibada yonna je tusibira mu Ramadhan. Allah agenda kulete ekintu Ramadhan yauma alqiyama mukifana nkyo muntu. Amugaite Ramadhan yambuzi yamba zengule buli yakusiba. Nga muntu aita itambwati. Niyoge nakufuna manyichi buvumu chinga Ramadhan yakuitako. Nga musajja akuitako bwanti abantu ngina bwe nakugamba Sheikh. Wallahi shiddatu harra dhalika alyawm. Olunaku lugenda kuba luwokya. Weyatafaswada nasa irka. Abantu bagenda kurukuta entu yo hasba amalihim. Kusinzira mirimu gyabwe gye bakola. Yagala okubategeeza abasiraamu abampuliriza Allah tagenda bonaabona naffe. Yauma alqiyama Allah tagenda bonaabona na mwana Adan. Yagenda kugamba nti wamtazu lyauma ayuha almujrimun. Buli eyali omujeemu vamu banno. Mwesootinge mwekanga tolina muntu yenna konyeko. Olw'ebibonyobonyo ebyanaabeera bafunyi. Ngatibakyalina kuwali era gamenti wallahi embeera gye ndimu nsaana kugenda eno ebintu biyite mu bwangu. Nemekuddamu kalubirizibwa. Teri lunaku Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama Allah alutunyumiza lugenda kubeera luzibu nnyo. Enjuba egenda kusembezebwa ku mitwe gyaffe. Naye nga mirimu gyaffe Ramadhan gye tukoleddemu gye gigenda okubanga gitutaasa. Guno omwezi gwa nkizo gwa muntu kubanga yejjayo gwa muntu kubanga ye refreshinga arefreshinga ibada ye nabwe ne wobera ne business oina customer care service delivery Allah bwamala okutonda omuntu yayagala amuleetera Ramadhan asobole okumusonyiwa kubanga nti kullu ibni adam khatta buli muntu yenna yenna ampuliriza asobya basiraamu njagala okubategeeza abampuliriza olunaku olwaleero Omuntu yenna yenna yagala okuwona ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala fa'alayhi an yastamirru fi ta'atihi aina kugenda bugenzi maso ng'ategeera Mungu. Gwe kanatanda naba mu dunia muno nga taina la ilaha illa Allah nga tanywedde teri ku mutima gwe wallahi fal khasaratu ilayhi aina okufaafaaganirwa. Njagala nkubuuza ekibuuzo Sheikh Farid. Ani kuwalio ulide gubazika mbweta nge sanda. Te wali nese mwanga baga amba bazijiyo. Nese mwanga baga bazijiyo. Baga amba bakolechi? Bazijiyo. Echibuza echidala. Abadu abampuliriza. Mroza Mungu tabamanyi. Mungu watumanyi wei ya tutonda. Allah subhanahu wa ta'ala wa malo kutondo omuntu amugoberera. Achila ambika bulungi mu Qur'an naganti inna allaha kana alaikum raqiba. Nze mbuliwe muda ankolachi. Ndabawo wallahi tewali atalina malaikezi bidi yaktubuna omulimu gwaba malaika abo seka bawandika biki byokoze olunaku Allah natukana ekiro nakwebasa ganti wa huwa alladhi yatawaffakum bil layl yabebasa ekiro wayalam ma jarahtum bin nahar amanye bimwakoze ddi
Emisana. Nkula gambera nte tuina bye tugenda kwegaana masogo ekitiba Allah. Kyoga seka bwetweba kechiro. Malaika nga reportinga. Tusaininga. Chovula omuntu nebo aba yebasatia nebo munyenya budala zukuka. Eh. Obuliri bwobujja. Wallahi ngomo yotegunda koma utazukuka. Eh, bwikiri. Omunyenya no munyenya ngeri abadde akyaina byakola ki? Abadde akyaina byamali. Byasaininga. Kubanga agenda kujja yaumal qiyama Allah tuganti wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi Allah bwali kusasira na kwase kitabo kyo mukono gwo gwa kono ogwadyo fayaqulu ha umqra'u kitabiya ngogenda kulaja nanga kugamba banno banaye musomemu musomemu ngane bwono funa report niwo mwana ayise kusomero batu wanga report ngo jitambuliza wano echa first choleta wano bwikiri buli muntu yenanga ne usanga musajja kukubo naga kana go wasomyo tyanga bakwatu wetyo no batugendo kola ki ne kulunda kula kumeme tugendo ne batugendo kubera ha umqra'u kitabiyo wange farid soma muwan wallahi na result season nkoze ntia ne mumbere yokwewa na mbere yokola ki ne Allah subhanahu wa ta'ala daganti fa amma man utiya kitabahu bishmalihi Allah gwali kwase kitabo kye mukono go gwa kono fayaqulu ya laitani lam uta kitabia agenda kulaja na gaenti banaye kitabo kichino kibampadde singate bakimpadde tuina malaika ezituwondera bamwana bamwa reporting agudde kusomera nga avayo bulungi naye ayinza ogisula mu kubo omwo n'abaganze tebampadde abamu tebazituusa aganze tebampadde report ganze mama kira kabalaika babanja ayo fees ninga tonda abayisasula nimba okutetenkanya kwonna kuli mu mbeera ya results nti zivudde yo Allah tuwondera tulaba baddu ba Allah bampuliriza guno gwe mwezi gwe tulina okwenyagira tusobole okukola emirimu Allah akubisize tukompaseti nga abasajja abawangala emyaka lukumi Allah akugambye wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin Allah amanyi ma tasqutu min warakatin illa ya'lamuha amanyi nakakola akafa kumutine kagwa wansi subhanallah kabisi kakalu fi kitabin mubin Mungu akakola ki kamanyi gogwa atamanyi osinge bikola bimekobu nene nyine kibuzo muslimu inamanyi kyaga kwewaza kebali E dunia lwaki etuteeka ku bunkenke. Nze nategeera shekhe ekintu kimu. Titeri muntu ayinza kubanga afuna kyatategekebwa funa. Kitufu. Ne bwono gano okusaala, ne bwono gano okusiiba, okuba nti biseera byaki, simanyanze nyina ba customer, simanyanze ki, oganye okusaddaaka mu Ramadhani ngono, asadaka tu fi Ramadhani omanyo omugaso gwayo. Esinga sadaka fi gairi Ramadhani. Niyaba silamu batu ukabati yanga necho usibulukuka. Chivuze. Nge chalo chilikaba silamu lukumi. Chalo chilikaba silamu batano. Nabi wafe Muhammadin. Sallallahu alayhi wa sallama. Mbela chijogendo tuka mjata tuka mu. Ya tuka ngane mungunga mchala yu wabafurumi ya sigadebu ere. Allah akbar kabir. Natuza njira kumusilamu. Yagala okubategeeza baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ayagala okuona ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayagala Allah subhanahu wa ta'ala musasira. Anyikire mwezi guno mtukufu gwa Ramadhani yenenye. Oyinza okulaba nga oyina embeera gy'oli munge kutte. Oyinza okulaba nga Allah subhanahu wa ta'ala yakulemaza. Oyinza okulaba Allah subhanahu wa ta'ala ng'okyapangisa. Nenga wali wai na renti nga wakavera linda abantu bagwe mu town yebake. Eh. Chovola bomanyo myaganti unzuru ila man huwa asfalakum. Omuntu yandi baddatu nulira nya abantu aba muri wansi li alla tajidaru ni'matallah bwatanyome byengera Allah byamua. Nimuine byengera byamanyi abalema babasinga okusala jamaa. Abalema bayimiriza otarawe. Gwa Allah subhanahu wa ta'ala yakuwa maso, yakuwa matu, yakuwa buli kiyungo kyonna. Neto inayo swala tano mu wiki. Subhanallah. Mweteketeke basilamu. Allah sasiri ya Rabbi. Onakule tugenda okudde eri Allah subhanahu wa ta'ala. Terugenda kubaako mbeera yonna yakwewozaako. Ayagala Allah subhanahu wa ta'ala man kana yarju liqa'a rabbihi ayagala okusanga Allah nga msanyufu faly'amal 'amalan salih akole emirimu egisanyusa Mungu akole emirimu egisanyusani Allah subhanahu wa ta'ala kubanga inna 'adhabihi lashadid ibn zubya Allah subhanahu wa ta'ala wallahi binene
emibiri jaffe kulubuna emibiri jaffe minafu nnyo kubibonezo bya Allah subhanahu wa ta'ala byateekateeka ibonezo Allah bwamala biteekateeka bwati naga nti iddati lil kafirin ebyo mbiteekedde teekedde ogomuliro gwentaddawo nguteekedde teekedde bajeemu hal anta min al kafirin olimba jeemu yamurru alayka usbu'u wallahi nga wiike gwako duna ziyaratul masjid nga tolinnyeeko na muzikiti mu Ramadhan. Allahu akbar. Basilamu ino kuchuse vilo ozo vya mwe. Mubiole keze dini kabla ayya atia yauma. Ngoruna kutelun najja. Alladhi yuhadithuna Allah fi qawlihi. Allah ruatu gambo bulunji mkur'an. Ti yauma yafirru lmaru min akhi. Ngoruna kurogendo kuduka mgandawu. Wa ummihi wa abihi. Oduke ni mama une tata une inga toina budde. Allah. Na toina na budde bubatunulida. Na buli omwana onya banne. Buli omwana onya wawa inakuda. Akubanja hakiye. Seka tu mwole mkatu nyo, tugenda kubeda nga tukuma utu wakire kumteka tekeo. Nga tugenda maso na ukula vikanti ni utukula oburu njibuli mwezi kwa Ramadhani. Habichipio nizo kubeda nga ukwata kumuna kuzine kumye siga deyo. Na utuka maso kwa Allah jalla jalalu nga asimi. Katu mwole mkatu nyo, tugenda nga tukuma utu.